ngaba bakaba parliament babiri Alan Ssewanyana wa Makindye West ne Muhammad Ssegirinya wa Kawempe North batekateeka okuddamu okweyanjula eri poliisi e Masaka olwaleero bannamateeka baabwe basabye omuwabi wa government okwewala okuyingiza ebyobufuzi mu nsonga z'emisango egy'ebijambiya ebitadde abantu b'e Buddu ku bunkenke. Olunaku lw'eggulo poliisi e Masaka yagudde emisango egy'obutemu ku babaka Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya nti oluvannyuma lw'okufuna amawulire okuva ku bantu abasooka okukwatibwa nti bano balina akakwate ku bijambiya ebitigomezza abantu ab'e Masaka Lwengo n'ekyotera Ssembabule Bukomansimbi n'awalala. Omu ku bannamateeka ababaka abali mu kattu era nga ye road mayor wa Kampala Haji Ssaalongo Erias Lukwago agambye nti baagala yafeesi yasaba awabiwe emisango gya gavumenti ereme kukozesebwa banene mu gavumenti ku nsonga y'ebijambiya okwagala okutulugunya ababaka bano ababiri abali ku ludda oluvuganya gavumenti ya Uganda mu ngeri y'abakazi bajja kabugo kakadde tekaggwaamu nsekere. Tukitegeddeko nti poliisi eteekateeka ku makya gano okutwala fayiro eyo wa DPP okulaba nti emisango egyo DPP ajiteka ko mukono ejigambibwa nti ba member ba parliament bano bata abantu mifo byekimanya kabonera era nga bamaze okubako byebateekateeka okulaba nti faire yegenda eyo. Naye ffe tusaba ekintu kimu DPP nti office eye ekozesebwe mu bwenkanya aleme kugikozesa nsonga za byabufuzi DPP fayiro aleme giteeka ko mukono. Tebaleese na masimu nti print out nti baba ba communicatinga, tebaleese nti recordings zizino, tebaleese CCTV cameras nti zaba kuwatanga bali mu meetings, tebalina bujulizi n'akamu n'aketondo obugamba nti bubateeka mu kifo ekyekimanya kabonera nti baaliyo ekiro ekyo nti era omulimu baagukola we bati. Ate ye omubaka omukyala owa Kampala Shamimu Malende era nga naye munnamateeka omubaka Muhammad Ssegirinya agambye nti babaze ekiwandiiko kye bagenda okukwasa poliisi olwaleero nga bazeeyo okweyanjula okwennyamira ku ngeri ensonga z'ebijambiya gye zikwatiddwamu ku mulundi guno okwawukanako n'engeri gye zaakwatibwamu mu 2017. Olunaku lw'eggulo Ssekamu wa poliisi ya Uganda Fred Enanga yategeezezza nti abakwate ku bijambiya bino nti balumiriza ababaka ababiri okuli Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya nti obutemu buno babumanyiiko nti nga n'olwekyo yagamba nti awali omukka tewabula muliro. Statement z'abano mu baana abiri mu basatu abaakakwatibwa balaga bulungi nnyo engeri gye baabawandiisaamu ne balaga bulungi nnyo olukuŋŋaana olwaliwo mu kitundu ky'Endeeba balyoke babawe ebiragiro gye balina okukozesa n'okulondoola bannamukadde n'abo bwe baba basanze abatambula kinnoomu naye nga mu bano balaga nti baali babasuubizza essente n'ebyobugagga naye nga buli kye baali bakola kyali wansi w'obukulembeze bw'aba honorable bano ababiri honorable Ssewanyana ne honorable Ssegirinya. Akakiiko k'ebyokulonda katandise enteekateeka ey'okukuba ttooki wamu n'okufuna ebirowoozo ku ngeri y'akalulu akawedde gye kaakwatibwamu naddala mu bitundu eby'e Masaka, Kampala, Wakiso ne Mukono kaleme kudda mu bya kankwetegula ejjanzi lyetegula mukazi muzadde. Abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda bakedde kugumba mu bitundu eby'ebbendobendo ly'e Masaka saake ebbendobendo ery'e Mukono ku nsonga eno. Akakiiko kaagala okufuna ebirowoozo okuva mu bantu ab'enjawulo ku ngeri abakozi b'akakiiko ak'ebyokulonda gye baakwatamu okulonda okuviira ddala ku kwebyalo okutuuka akalulu k'obwa pulezidenti. Bino we bijjidde nga kkooti enkulu mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo ziri mu kuwulira emisango ababaka ba paalamenti n'abakulembeze abalonda abalala mwe bali mu kuttunka n'abo be baawangula mu kalulu akawedde nga abamu bagamba nti baawangula lwa vvulugo yakolebwa abakozi b'akakiiko ak'ebyokulonda. Enteekateeka eno akakiiko kagamba nti yakumala sabiiti bbiri nnamba era ng'ejja kukomekkerezebwa nga 18 omwezi guno. Enteekateeka eno egendereddwamu okulaba ebyo ebyasoomooza akakiiko enneeyisa y'abakozi wamu n'ebyetaagisa okutereeza ssaako n'ebyo ebisaanidde okukyusibwa ku nteekateeka ey'okulonda okuliddako ko n'okuwa lipoota n'embalirira ebintu bireme kuba byakasobeza nga kutu tekunywa taaba kyokka ate ne kumala kuleeta ebifo ebitete. Ayogerera akakiiko k'ebyokulonda Paulo Bukenya agamba nti enteekateeka zino baziyingizzaamu abamu ku bakiise b'ebibiina by'obufuzi abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu ab'ebyokwerinda ne bannakyewa abakulembeze b'ebibiina ebitaba abaliko obulemu wamu ne bannamawulire. Kituyamba okulaba biki ebyakolebwa obulungi wawe twasanga okusomozebwa ng'akakiiko k'ebyokulonda mpozi ne bannabyabufuzi
oba abantu abalala abakwatibwa kera ensonga eno, ate ne tulaba wa awali obunafu we twetaaga okunyweza. Enkungana zino zibeeramu abantu betuyise abatonotono okuva mu districts ziri mu bitundu bya Uganda, era nga tusinkana mu ngeri egoberera amateeka agaliwo mu kiseera kino ag'okwewala okusaasaanya ekimbe kya COVID-19 ku bantu abamu batwegattako nga bayita ku mikutu gyaffe gino gy'omutimbagano. Ministry evunanyizibwa ku nsonga za Kampala eragidde omugagga nnannyini kizimbe ekyagudde mu kisenyi ne kitta abantu aliyirira abantu abaafiiriddwako abaabwe okusasula abantu abaafiiriddwa ebintu byabwe omuli n'emmotoka ezaakubiddwa ekizimbe ssaako okujjanjaba abantu abali mu malwaliro abaakoseddwa ekizimbe kino. Ekizimbe kino ekyali kituuse ku myaliiro ena kyagwa ku Sunday ya sabbiiti eyise ne kitta abantu mukaaga n'okulumya abawerako mu ngeri y'ebigwawo tebiraga waddiga kyava atambula n'omwana gwe. Minisita wa Kampala Jatiminsa Kabanda agambye nti nannyini kizimbe kino eyategeerekese nti ye Haruna Ssegawa nga mugagga wa mu Kampala tyalika alipoota gye yabawadde nti emmotoka ze zaakitomera mu kusooka n'olwekyo ne kinafuwa wabula KCCA alipoota eno yagigaanyi. Minisita Minsa Kabanda agamba nti alipoota eno baagifunye okuva ku bantu abalina akakwate ne nannyini kizimbe kino naye nga ye omugagga ne gye buli eno akyekwese. Nannyini kizimbe alina okulabiriza abantu bonna abafudde n'abamenyese okulaba nti abafaako n'ekyokubiri alina okutuwa ripooti ki ekyatuuseewo. Yadde ye ng'agamba nti waliwo emmotoka eyakoonako eyali eresibatiriyo yakoona empagi ate mbu kyali kino emmotoka kyemibiri ebimebiri kkumi n'abiri nezikikuba kati ndowooza nti zibavaakukko ne bagayaala okukiddamu ekikulu naye nga okusinziira ku bulamu bw'abantu bwe baatutte bonna alina okubuliyirira n'abantu abaakoseddwa bonna alina okubaliyirira tulaba kwogera birala byonna. Minister Minsa Kabanda agambye nti ayise ensinkano y'abakwatibwako ebizimbi bwamu n'okuteekerateekera ekibuga babeeko bye bannyonnyola ku ngeri ebizimbe ebiringa bino ebigwa ne bitta abantu gye bizimbibwamu nga tebamanyi ng'ate KCCA evunaanyizibwa ku kugaba pulaani. Tugenda kutula ne bayinginiya baffe, tugenda kutula n'abaphysical planners batubuulire ki ekigenze mu maaso kuba ne bwekuba tukuli plan era sitiiru tukimanyi nti wa KCCA asobola okulaba ekizimbe ekiwanvu ye bwe kityo nga tamanyi nti bakizimba era abaakimanyi. So kitegeeza alina kutunyonyola ki ekyagenda mu maaso lwaki kyagera bwe kityo balino nga department ya physical planning egenda kutunyonyola ba building inspectors bonna banajatubuulira n'abenforcement bennyini. Ebyo nga bikyali awo ekitongole ekya KCCA ekigambye nti kirinze poliisi etandike okuyigga omugagga nannyini kizimbe asobole okuggulwako emisango egyekuusa ku kuzimba ekizimbe ekitalina pulaani. Daniel Nwabino omwogezi wa KCCA agambye nti KCCA tegabanga ku pulaani ya kuzimba kizimbe kino kale kyabadde kizimbibwa mu bukyamu nga KCCA bwe yatuukayo okukiyimiriza omugagga yasigala azimba n'agamba nti naye mu kiseera kino eky'okumukwata avunaanibwe si kya KCCA naye kya poliisi. KCCA tekwata wabula tukwataganira wamu ne Uganda Police Force okulaba nti omuntu oyo aba akoze ekivve ng'ekyo akwatibwa n'avunaanibwa era tuli bagumu nti poliisi ejja tuyambako tufune omuntu ono oba abantu wano tulabe bavunaanibwa ku kino ekivve ekyakoleddwa. Enforcement yakola nti tuteeka mu nkola amateeka era kivuba muno tugendayo n'abenforcement okuwabula awamu n'okuyimiriza ebyo bigenda mu maaso naye ennyimiriza y'oku kizimbe si ennyimiriza ng'ey'omuntu atundira ku kkubo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu okuwola sente zisukka emitwalo 50 ne watabeerawo ndagaano ekolebwa mu buwandiike nga munnamateeka Sala Nakasiita bw'annyonnyola. Okusinziira ku mateeka agafuga endagaano mu Uganda ge tuyita Contracts Act, tuyina ebika bibiri eby'endagaano. Tuyina endagaano ez'omu buwandiike ne tubeerako n'endagaano ey'ebigambo. Endagaano esukka 50 ng'ekyogerwako mu ndagaano kisukka sente 50, kyabuwaze nti enjuyi zino zombi zino kiteeka mu buwandiike. Endagaano eyo n'ebeerako n'abajulizi. Wabula singa kino kiba tekikoleddwa, singa oluuyi luli lumenya endagaano, kkooti eba terina w'egenda kuyambira olw'ensonga nti ekyo tekyateerwa mu buwandiike ate ng'amateeka okusinziira kawaayiro namba 10 kyabuwaze nti mwino kiteeka mu buwandiike. Omusajja abadde ataase ekibira kya muliraanwa we ekyakalittunsi obutasaanyizibwawo muliro gumwokezza n'afiiramu. Omusasi waffe ettomusange Kayinja
yali nebikirawo ekikanga bwakibo tikidaba tuzebe nabye wanga lutuku maero siwanu enkoni mubuddu omusajja abadde ayo kya olira chokoluva nyima bwalabye ngalugenda okukwata ekibira kya muliraano awe ekyakalutunsi ayagadde aluzikize n'atalantuka n'agwa muliro ne gumwokya n'afiramu afiridde muliro guno ye Richard Kyewalabye wa myaka 5 mwene egy'obukulu wennabye wanga lutukuma era ng'okusinziira ku ssentebewero Ssewanyana w'ekitundu kino Gerard Mawanda omugenzi abadde agezaako okutaasa ekibira kya muliraano awe bafunye ekikanga bwakyamutuze munnaku yatusuddeko ngaayagala okwokya ekibira ate newaagala okugenda mu kibanja kya muliraano awe n'agezaako okwagala okubuzikiza nasenderera n'agwamu n'afiiramu omulambo poliisi egunonye negutwala mu ggwanika ery'eddwaliro ekkulu ery'e Masaka. Tom Sange Kayinja ku CBS Masaka City. Saba sajja Kabaka Masomoji ebigambo bye byankizo gye tuli. Ensangi zino tufuna amawulire okuva mu bantu baffe ku mbeera nga weeyimiridde ku bulamu bwabwe obwa bulijjo. Naye nga beeraliikirivu olw'ebiriwo n'ebigenda mu maaso mu ggwanga nga muno mwe muli n'okutulugunyizibwa. Ensonga eno tugitegedde era tugitunuulira. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya basapama. Uganda egenda kutegeka empaka eza cricket eza T20 International Series ezigenda okwetabwamu ensi ssatu okuli abategesa aba Uganda, Nigeria saako muliraanwa Kenya. Empaka zino zigendereddwamu ensi zonna okwetegekera empaka eza ICC Africa T20 World Cup Qualifiers ezigenda okubeera ekigali mu Rwanda mu mwezi ogw'11 omwaka guno. Empaka za T20 International Series zigenda kuzanyibwa okuvanga mwendo omwezi guno era nga zigenda kuzanyibwa mu kisaawe Ekyentebe Cricket Oval era za kuzanyibwa mu kisaawe nga temuli bawagizi okutangira Lumima Maugwe. Abazanyi okuli Brian Masaba, Saudi Islam, Ronak Patel, Dinesh Nakurani, Frank Akankwasa, Kenneth Waiswa n'abalala bayitiddwa ku ttiimu ya Uganda Cricket Cranes egenda okuvuganya mu mpaka zino nga batendekebwa Lawrence Omatlane. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omutaka Seruti yeddira kibenge era yakulira essenero ly'omwenge gwa Ssaabasajja Kabaka ng'erinnya Seruti lyatandikira ku Kabaka Ssemakookiro era ku Kabaka oyo ab'ekibe kwe baafunira omulimu ogw'obukulu bw'essenero ly'omwenge gwa Kabaka. Awo olwatuuka omusajja Kyasanku ow'ekibe n'asenga omulangira Ssemakookiro ng'ali ennamwezi mu Kyaggwe gye yali ateekerateekera ejjeddwanyi eryali ery'okwanganga muganda we Kabaka Jjunju. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri musanvu omwezi ogw'omwenda ogwa Mutunda omwaka ogw'2021. Olwali bweruti mu 1997 gy'emyaka 24 egyakayita eyaliko omufuzi wa Democratic Republic of Congo edde yali Zaire Mobutu Sese Seko yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 6-6. Joseph Desire Mobutu Sese Seko ngibendu kukwaza banga ya Fira Rabat mu Morocco ng'emyezi gyali gigenda kuwera ena nga jiddwa mu buyinza n'eri anyirye mundu nga bwe bamugirako obuyinza yali abumazeemu emyaka 32. Mobutu Sese Seko Morocco gye yafiira gye yaziikibwa nga byawulirwa nti yaziikibwa yeesimbye gy'ali nti obutayonoona ttaka lyabwe nga omukulu ono yafugira Congo ng'amaanyi g'obuyinza gamuwala ensi eya Congo yagikyusa erinnya n'agituuma Zaire n'ekifaananyi kye ne kitimbwanga ku ssente nga ne bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti baalinga bamuwanda lulusu yatuntuza bali n'akatagga. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga.
Omukulembeze wa South Africa President Matamela Cyril Ramaphosa musanyufu olwamunne gwe yaddira mu bigere President Mushorozi Gediyerekisa Jacob Zuma okuteebwa okuva mu kkomera addeeko olw'ensongeze kuusa ku byobulamu ensonga ze zireme kufuuka za sebakisa mulwadde enkooko zimwatula. Muzeyi Jacob Zuma w'emyaka 79 yeewaayo eri poliisi mu mwezi ogw'omusanvu okutandika ekibonerezo kye eky'okusibwa emyezi 15 olw'okujeemera kkooti n'atalabika kwa mkachika kechila muzakali kabuliriza kunsonga zebu kenuzi ezimwe tolole lako. Wabula kusande kitongole chebi ya makomera oluva nyumaluka kasanti omusajja atali bulungi chala angiri dente bange lisigadde kuchibwenero zeche chokusiwe mieze 15 echa muwebwa chikiriza Jacob Zuma alimarekonga aliwaka oba mchitundu che mumbele ringe yokumusibira mchitundu jia wanga alira mbele mekubaya kalifa aleka kalifa echitete mekuleka wensukusa. President Cyril Ramaphosa agambye nti ekikoleddwa ekitongole ky'ebyamakomera kya kisajja kikulu bwatyo n'ayagaliza mukulu munne Jacob Zuma okusuuka obulungi obulwadde kaakano obumubala embirizi wakati mu kumuzinya oluguje n'okumukaabya olumaamiro. Agavuda mukunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti abakozi okusumagira mukko mu biseera eby'emisana tekibafuula abakozi abalungi era bayiiya nga bakola emirimu gyabwe olwo nno bannaabwe ne babanyeenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Abayivu abalina abasomesa abakambwe nga bw'aba kukuba mu kukubonereza akulagira n'okutama n'okwata ku bigere olwo kibooko ne zikonogaana bulungi ku nnyama ya gavumenti okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Massachusetts Institute of Technology mu America nga balondodde abakozi 452 okumala omwaka mulamba. Ababangufu bagamba nti ennansa nti emisana omuntu bwasumagira mukko oba ne yeewumuza mukko nga yeewunzise wansi okumala eddakiika nga ziizo nti agenda okuddamu okukola ng'obwongo bwezizza bujja nga bwewagadde wamu n'okwekubako enfuufu wammaggwa emirimu ne giryoka gitambula bitege. Akuliddemu okunoonyereza kw'omulundi guno Professor Frank Shilbaka agambye nti okwewumuza mukko emisana kikiina emiganyulo okusinga n'okwebaka ennyo ekiro mu kuzimba obuggya omubiri obwongo bw'omuntu oyo gwe kikwatako. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.